olw'omunaana. Mu Yokaana 5 olw'omunaana kugamba enkola za Katonda zo teziri biddi nti ogenda kubeera awo kigambo kyokka. Bw'omwebuuzaako yakuwa ekigambo, bw'omubuuza yakuwa ekyokukola. Wano waliwo oluusi n'ogamba nti nedda luli eri omulimu gwange gwali guganya ekyamazima naye nakola bwenti ne bwenti nagenda mu banka nenfuna sente nenyongeramu kapito. Osanga ebyo byali biro byakufuna looni nga Mukama yakiganya. Naye ku luno tomwebuuzizza nako wabula gw'odumye budumi. Looni gyebajja bizinesi oluusi ejja kugaana ne looni olabe nga nekyewateekayo kitwalibwa kubanga teweebuuzizza ku Mukama bw'okozeseza amagezi go. Ki kyenjogera abooluganda? Buli kyokola buuza Mukama. Bw'okozesa amagezi go obeera weegulumiza ggwe nga Mukama omutadde wansi. Kubanga tulabanga n'okusinza Katonda okuwuliza eddoboozi lya Katonda nayo ngeri y'emu ku y'okumusinza kubeera ng'omugulumiza. Buli bw'otawulira eddoboozi lya Katonda obeera omusizza wansi. Mukama agamba kola kino naye ng'ate gw'okola kirala. Mukama agamba kola bizinesi eno gw'ogenda mu kirala. Haleluya! Ekitegeeza mukwano Mukama omusizza wansi, tomugulumiza, weegulumiza gwe nga ggwe n'amagezi go n'endowooza yo. Haleluya! Tuleme okuweereza Mukama nga twegulumiza. Tuleme okuweereza Mukama nga twegulumiza. Yokaana 5 olw'omunaana. Mukama waffe Yesu kugamba yakola okusinziira omwoyo bwe yalinga amuluŋŋamizza wabula singa endowooza yeye. Tulabye nga waliwo bwe yagamba nti okukkiriza kukuwonyeza ate omulala n'amutabulira efufu n'amusiga ku maaso. Kati wanene omulwokutaano era yamugamba weetikka ekitanda kyo otambule. Mukama yeebazibwe. Teyafaayo okugamba nti ate kankolenga luli eri nti nedda omulwadde oli Nazaala wa Peetero yamusanga n'ayogera bwogezi kigambo. Naye kati nowana eno yamugamba nti okukkiriza kwo kukuwonyeza. Enkola za Mukama tweme omupimira ku nkola ze, tweme okumuwa obudde nayo poyinti ndala. Mukama tweme okumuwa obudde. Mukama akolera mu budde bw'obutuufu. Buli woona omupimira obudde nti Mukama nze guno mwaka bw'otankola bwati nkuvaako, mukwano gwange ago nago gaba malala. Obeera weegulumiza nga Mukama omuggyeko ekitiibwa kye kubanga ye Bayibuli egamba takeera tetakeerebwa. Kati gwe omupimira emyaka ekitegeeza obeera olaze nti kati akeereye. Omusizza wansi ekigambo kye tokiyimusizza waggulu. Tulabeko mu Yokaana 17 olw'okuna. Yokaana 17 olw'okuna. Bw'oba totegedde owooluganda osobola okubuuza kubanga tuli mu kuyiga Bayibuli twagala ffenna tugendere wamu. Yokaana 17 olw'okuna. Bayibuli etugambye nti nze nkugulumiza ku nsi kubanga omulimu gwe wampa okukola ngukomekkerezza. Ayi Kitange nkugulumiza ku nsi kubanga omulimu gwe wampa okukola ngukomekkerezza. Yesu yeebazibwe. Kino kye mbagambye nti ye Mukama waffe Yesu yalinga akola nga Mukama Katonda w'abamugambye, nga Kitaffe bw'abamugambye. Yesu yalina mission ey'okulokola. Haleluya! Ey'okulokola. Kakati waneeno wetutandikira eno tulaba Mukama waffe Yesu yali amaliriza emirimu gye. Haleluya! Kati ng'agamba Kitange nti nze omulimu gwange gukomekkerezza. Yali amanyi nti omulimu gw'abadde akola mbiri gy'abadde abuulira, abalwadde b'abadde awonya, emizimu gy'abadde agoba abale tagigoba ku bubwe. Amugamba nti Mukama nze nkugulumizizza ku nsi kubanga omulimu gwe wampa okukola ngukomekkerezza. Ekitegeeza abooluganda buli lw'okola omulimu gwa Katonda obeera omugulumizza. Haleluya! Si kukola gwe nga gwe woba owulira, si kukola gwe nga gwe omutima gwe teguba gugambye, naye kola omulimu gwa Katonda obeera omugulumizza. Yesu yeebazibwe. Yakuyita okumuweereza abooluganda. Kaakati bw'oba yakuyita omuweereza ate gwe n'otandika okwegulumiza oba n'okola bibyo n'ogulumiza emirimu gyo obeera tomugulumizza. Eyo nayo poyinti ndala nti
being obedient to God's word, oba disrespecting God, obutagondera Katonda oba ddoboozi lye, obutakola mirimu gye, nayo ngeri y'emu ku by'okwegulumiza. Yesu yagamba nti nkugulumiziza ku nsi kubanga omulimu gwe wampa okukola ngukomekkereza. Mama Kevin, Mukama alina omulimu gwe yakuwa okukola, si weewaawo? Nkyala Barcelona, Mukama alina omulimu gwe yakuwa okukola. Haleluya! Nti ngukomekkereza. Ekitegeeza abooluganda, naffe tufube nnyo tukole omulimu Mukama gwe yatugamba okukola.